ebei ya sukari yekanamye mundaba yange kiva ku economy yonna ngefeyi efeyiringa kiva kino ekireta ekirala si sukari yeka lero sukari alinye luli bei ya mafuta luli kino kyekirinye zendoza economy yo okubalansinga banansi nabo balina okwenyigiramu ne chumanyi nti economy ya fe controlling bwa bantu batono nyo ate bisere bisinga abatali banansi kati chongo kivuddeko obuza kyekirala kito kikwata n'enjala abantu enjala ekwatagana n'enjala enjala abantu ebaluma kubanga titubadde na adequate plan kya buswavu kuba nti abantu bafe enjala mu Uganda ensi gye batuma part of Africa ensi esinga obusava esinga obujimu mu nsi yonna wano wontu woyinza okusula ekijanjalo nekimera kyokka femiyembe twagiryanga gakibeera mu nsi tulina amazzi tetuli ddungu ekyo tekiri mu ku tekiri mu kutuuka ku bantu bali Dubai oba bali Saudi Arabia kiri mu kutuuka ku ffe feke nyini tetuutemye empenda ziwonya abantu njala zitya tuyina tugula ebimotoka ebyebbeeyi ebya tia gasi kyekimotoka kuba kafaananyi nti oguze irrigator obaokitegeera ekintu ekyo kati priorities zaffe kya buswavu okulaba nti Uganda tesobola kuliisa abantu baayo ate nga primarily tuli agricultural company kakati ekyokuddamu awo kyandibadde ku allocating resources eggwanga liddemu netugambafenga eggwanga katuteeke sente mu byobulimi katusale omusolo ku zi tractors ezirima tusale omusolo ku bifukirira tusale omusolo